President Yoweri Museveni awandikide minisita w'ensonga ezebweru Gen. Jojo Dongo ebbaluwa ng'asinziirako gye yafunye okuva omuwandiisi w'enkalakalira wa minisita ensonga y'emu ku kwemulugunya ku kitebe kya Uganda, South Africa ne Namibia. Mu bbaluwa eno babadde babuulira Pulezidenti ku Neyisembi y'amu ku bannayuganda olwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri ogw'e Namibia okujjanjabibwayo. Pulezidenti ategeeza nti amubaliisa baba bamanyi okutuusa abataka bwe baamutegeeza nga bagenze okumusisinkana mu State House nga 8 omwezi oguwedde balire minisita omubezi wa tekinologiya US Nabosa Ssebuggwawo. Pulezidenti agambye nti yabategeeza nti ye takimanyiiko era nga n'ensonga ya Kabaka okugenda Namibia tebayinza kugyeyingizaamu. Mu bbaluwa eno Pulezidenti alabudde bannayuganda bakomye okusaza eggwanga booleka nti basinga okwagala Kabaka okusinga abalala tenibadda mu kuweebuula. Pulezidenti ategeeza nti ng'oggyeyo Kabaka yennyini abantu abalala bandibadde bakkiriza okugendayo okumulaba ye famire ey'obomuntu yenna gw'abakkiriza. Pulezidenti bw'ate ategeeza nti ebintu ebigenda mu maaso tabimanyi era bandibadde balina kye bakozeewo ebyo ebiddo nga abataka bagenda okulaba Kabaka abasitula nga lumu omwezi guno ku lwokubiri baganiddwa okumulaba okutuusa nga bafunye olukusa okuva wakatikkiro b'ekitebe kya Uganda South Africa ne Namibia nga kiri South Africa. Taata wali tukitegeddeko nti babadde batusuubira ku ddwaliro naye tuvuze olugendo lwa mayiro nga 300 okutuukayo ne twalina atera okutuukayo abapoliisi ne batuyimiriza ne batukwata ne tugamba nti tulina embeera yonna gye tuyinza kugenda kulaba Ssaabasajja Kabaka okujjawo nga katikkiro ne embassy South Africa ne Namibia bakkiriza bwetyo ne batuvuga ne batuzza ku poliisi ey'omu kibuga wano kye bayita Okujjo. Kyokka katikkiro yabadde ayogerako n'abamagumbula ku lwokusatu yeewunyiza abantu abatakkiriza mu byabagamba ku mbeera y'obulamu bwa Kabaka naye tusinga okubagirira mu engero mubagendere abakwefulu okwagala Kabaka okusinga n'ab'omusaayi gwe waliwo kirabyegeekyo eberekeze ebanamaama abawala abasobola okuwerekera omukoli kakati babanga banyaabo omukole webafuliddwe omulangaasira tannakaa naye eberekeze amasigalo tonimomuna tukuubadde ye Kabaka bwe yali ayogerako n'abantu be nga lumu omwezi guno yabategeeza ku mbeera y'obulamu bwe nti yagenderera wakudda ku butaka essaawa yonna embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera ebitali bya wala nnyo.